MUSAWOJOWE olwaleero nkyazizza omwami Dr. BONNY naye erya Dr. ndimuwadde wadde ye yeeyita KOJJ tayagala kumuteekako kyawa doctorate kyatali naye nga KOJJ BONNY olwaleero gwe tuze naye waneno mu studio ne tujja ne package y'abaami twagala tunnyonnyole ku bisingawo bulijjo byenjogera bye mubadde muwulira ebiseera ebisinga nga mubiwulira kuva mu nze omukazi olwaleero ndeese KOJJ ye kennyini abitunnyonnyoleko naye abigende ebuziba abigende abiyingire ewala tumanye bannaye bikola bitya bibeera bitya KOJJ nsanyusa okulaba nange okusanga agamba ate MUSAWOJOWE ndi bulungi bamuta Dr. DJ Rafael UG KOJJ BONNY wano Mabirizi Products Limited ate nga nze general manager mu company eno olwaleero ndi musanyufu okujjako wano mu studio zammwe wadde nzabeere mabega wa kamera naye leero ozize kipyaki ekipya kino package y'abaami yino yennyabo omwami ali eyo nga tamalako mu kisenge kasipalubalula weekali kano ka extra okakozesa bw'oba obadde kisasi kimu ogenda kuba round zonna z'oyagala ogenda kutta omuntu omwana w'omuntu sente zo leero zaakuggwayo muve mu bino bye babakuula n'owaayo sente zo n'osigala nga tomatidde kozesa kano ogenda kuba round zonna z'obeera okola ki z'obeera ng'oyagala kano KOJJ soko babulire kuka Manpower Extra lyeddagala erikoleddwa mu miti gyaffe gino egya bulijjo oba mu kintu ekiri nakyo ekitagenda ku affectinga muno temuli Viagra temuli ki Manpower Extra lyeddagala eriwo okugogola ffe abaami emisuwa lino nno likolerawo ku mwami ye 999 eyo lina eddagala likolerawo si kugamba nti ateeka ndinywe leero results nzifuna olweggulo neddagala likolerawo ate bwe weesanga omwami nga olinamu ka infection omanyi ffe tubiyita bu infection nti tukwongererako eddagala lineeno nga woba nga omwami oba watwalako lino eddagala n'ogaana okuvaayo obulungi kiba kitegeeza olina ekikyamu oba otwalirako lino eddagala ne liba nga likolako eno doozi nno tetambula emu yokka waliwo n'eddagala eddala kisumuluzo we liri wali waggulu n'ofuna full package y'eddagala lineeno noba nga osobola okuba nga emirimu gye gikutambulira ddala bulungi oli stressed naye nga olina mukyalawo ate nga naawe owulira oyagala omumatiza bulungi nnyo ng'oyagala omuwe time naye nga time eyo naawe muli mutima owulira nti ogenda kutuuka osabulekamu bukye paka ku makya nga tozzeemu kuyima nedda muganda wange kyekintu kyokola kiba kikyamu nnyo era omukyala ajja kubeera disappointed nnyo ddala so omukyala kyandibadde kirungi nnyo gwe omwami n'omukusa bulungi nnyo kikyala n'omukusa n'omutuusa ku ntiko naye nga eddagala lino weeriri bulungi nnyo osobola okujja wano emulago ku bbiri noba nga weefunira package eno eya full dose kisumuluzo weeriri complete man weeriri kano extra ko kakolerawo Mr. Kibirige Sulaiman webale kujoininga Rachel Warre UG thank you for joining kakati Mr. Kibirige ali awo bwoba olinamu ka infection nga wakozesa ebiyige ebikyafu n'olwala omusuwa gwogwo ne gubeera nga gukuluma oba n'otandika okufuna lower abdomen pain buli lw'otuula owulira ng'olumizibwa muno wansi wano mundira oba okufuna pain yo mu bitundu byebyo ebya wansi ng'owulira olumizibwa mu ngeri emu oba endala n'otandika okugamba oba nalwala kandida oba biki bino byesitegeera ng'ebirwadde bikulumaluma naye tobitegeera bulungi lirina eddagala yitira wano ewasenge mulago okubbire obeere nga wejjanjaba bulungi nnyo otereere odde mu nteeko yaman abatulaba ku channel yaffe ya Mabirizi Herbal Products Limited tuli live wano ku TikTok wetugezaako okuweereza Eastern Central mubenga buli omu musobola okutufuna obulungi ennyo ddala package weeri eno y'abaami abaami mufuna ebu inches oba infections okusiibwa ate obuntu obwo ne tubugayalirira oba oluusi ne bwekaza bwokka n'olowooza nti owonye effect n'ogifuna mu maaso eyo oba okitegeera infection abamu muzijjanjabye ne zigaana okuwona ate abamu lino eddagala eriri habo
muli nyoma oba muliyisaamu amaaso naye ng'ate eddagala erihabo yelisinga okukola buuza n'omusawo oyo akuwa eddagala eryo ery'empeke eryo omubuuze naye ddala kituufu eddagala lya habo likola ddala kituufu eddagala lya habo likolera ddala ate mwe lwakuba abantu abamu balina ekikwate ky'abali abakadde nti be batunda eddagala eriwonya ne batamanya nti ate ffe abavubuka tulina okunoonyereza okulimu extra okwabali abakadde lwaki mutunyooma nti tetusobola kubajjanjaba ne muwona ng'ate eddagala lyaffe ffe tulyekakasa ffe tumanya abavubuka infection eruma etya kuba teri muvubuka infection nga tekulumyeeko mpozi nga gwe teweegattangako bannange infection eruma n'omira amakerenda omutwe ne gukuluma n'owulira kantoloze n'obeera awo olina okulya naye n'eddagala eryaffe erya abo we tukugamba nti doozi eno nywako ku makya n'olweggulo nywako ku makya n'olweggulo teweeyongera misana ojja kulaba nga naawe enjawulo ogifuna mu mirembe n'eddagala liwonyeza ddala okuva muli mu musaayi bulungi nnyo n'owonera ddala bulungi n'otaddamu kufuna yadde kantu konna konna so era ne infection zirwawo okukwata nawe omukyala ali eyo nga mukozesa nnyo ebinaabiro ate infection mwe zanguwa okubakwata naffe abaami gye tuzijja eyo ne tugattirizaako ezaali zaakuumibwa edda munda mu mibiri naye ng'eddagala lino lisobola okwoleza ddala bulungi nnyo ne likwoleza ddala bulungi nnyo mu musaayi muli munda n'oddamu bulungi nnyo n'okyakala bulungi nnyo oyinza n'obutakima kaneno ka Mannyi power n'okozesa n'eddagala lyoka n'oba ng'okilinzinze omubiri gwonna bulungi so n'olw'ensonga eyo jangu wekimira eddoozi eno eya complete man ofune eddoozi ya kisumuluzo ofune nakaneno ka extra ng'omwami ali eyo ayagala okukola ki ayagala okumatiza omwagalwawo jangu omumatize bulungi nnyo ddala abaami abali eyo ne mbakubiriza okukendeeza ku bwenzi bannayo obwenzi mu bukendeeze bwe nti bwe bubaleetera ebirwadde babuleke naddala nga baseeka n'osima wano n'osima wali ne wano n'onyukira mu kyokuna jjukira bano abakazi bonna tebagenda mu kintu kimu mbuno bafaanagana obuyonjo mulimu akola n'atakola asigale waka kati bw'ogenda mwona akola ogenda kujjayo ebirwadde obireetera ono atakola mukazi watunusula yejjanjabe ebize naye nga kino ekintu kivaawo kumbe gwe sejjaaka gwabitambuza n'olwekyo mukwano jangu wano ne mukazi wo oba ne bakyala bo mwembi tubajjanjabe musobole okubeera nga mutereera n'ekirala ositula ababiri ate sigamye muno baleete bonna mulundi gumu ne baba bakwatagana abakazi wano twabalaba abasatu nga beebaza seeka okubakuuma kyogamba abo tasobola basitula n'abaleeta wano abo baseeka oba walaba ennaku zino ne waba musiramu okumuzaako leero jangu ne namba 1 oluddako gye ne namba 2 ne namba 3 wana abatakoze ku weekend naye okole ki ojje naye tubajjanjaba osobola okumakinga sure muno oli safe ne family ye eri safe abantu bo bonna bakoze eki bawonya ebirwadde bibasumbuwa abasawo naddala ffe abasawo abajjanjaba tubeera n'ebyama tetusobola kwogera nti leero ogundi bone yaleese omukyalawo omulala okumujjanjaba n'oli naye amuleese tujje tukugambe nedda era mu mutima mulungi nnyo osobola okujja n'omukyalo omulala n'ogamba ono sisitawo bono mugandawo bonaani naye ng'oza kubawonya kirwadde kimu ate era n'oba tugamba nti bakyalabo tetulina buzibu ffe tujjanjaba bujjanjabi tuliwo kuwonya ggwanga bulwadde buneeno ate lino eddagala tukukendeerezaako bannanga amadagala g'omu ddwaliro mangi abali eyo abagula eddagala lya infection bayinza okuwa empeke ate empeke zirina side effect buli lwomera empeke nyingi onafuya kibumba kyo obeera owa kidini omulimu omunene ennyo tomanyi kidini bwekowa ng'ekola ku mpeke tebamanyi eddagala lya abo lino eddagala lya habo lirina dosage sigamba muno ogenda kwata jjiko kumi oteeke mu kikopo kimu nno naffe tukubuulira endagiriro engeri gy'oyinza odikozesaamu nosobola okubeera ng'owona bulungi nnyo ne weetereeza so bambi mujje mukima eddagala lino teririna buzibu bwonna bannange be baali bawadde ku ddagala lya gundi lya infection mumanyi banenze lyeddagala nedda bayinza okuwa amakerenda ngaana nga eddagala erimu liwunya bubi ezimu empeke ennene ezimu ntono ne wano tukuwa akakebe kaakano toyinza kunywa akakebe kano n'obutakamalamu ng'owoneddewo bulungi nnyo on the second day gubeera mulundi ogwokusatu oba ogwokuna ng'olinywa oba owonye oba otereddewo ate n'ekirala eddagala lino eno osobola okuligula n'olyekuumisa lino eddagala baliwo emyaka 3 miramba okufuna expiry date
ate ng'eddagala lyaffe sigamba nti kwegamba liwangala nnyo mu masa nedda. Eddagala lyaffe litambula so that nti tukuwa ekintu ekipya kyogenda okubeera nakyo kuba lino eddagala n'oba ofunyemu kantu katono nnyo bikoze bitya n'eddagala tuyinza okugamba nti lijjanjaba majorent oba infection biki naye nga tetulina n'ebirala byebijjanjaba ffe bye tutakugamba likirinzinga emiswa so kati jangu wefunde eddagala lino eno mwana wa maama owone obeere happy owone okusumulula oleme okusumulula eddagala oba eryenjawulo bala newe ku Mabirizi products kwe tubadde ono MUSAWOJOWE wamu ne KOJJ BONNY mwebale kutwagala mwebale kulikinga na kusubscribe tujja kuba tukomawo wetuti nga tubawa products zaffe endala eddagala lyaffe muliraba mu kavidiyo awo amasaga gaffe gajjudde so jangu weebuuze ate nga tujjanjaba abaami n'abakyala n'abaana abato abakyala tetukoma ku kubajjanjaba munda mu mibiri gyammwe wabula n'ebweru ne beauty yammwe bulungi nnyo ng'omukyala yenna akimanyi nti obulungi kwefaako ate nga tetukomaawo tulinamu n'okusurprisinga omwagalwawo ebyo byonna biri under Senga Mabirizi kusumya hampers surprising omwagalwawo tolina mwagalo olwene nga wandi mwagadde ku Soulmate International tukufunira omwagalwa oyagala muganda oyagala muddugavu oba oyagala muzungu oyagala waawa gwe jangu otubulire ekyoyagala tugenda kubanga tukola ki kyennyini kyetukuwa abali kusumya hampers waneeno abali kusumya hampers Sumi hampers waneno no tu surprising omwagalwawo oyagala ku surprisinga mwagalwawo ku Valentine oyagala surprisinga mwa enede baida ono ku surprisinga omuntu goyagala tolinda lunaku lukulu ng'olwo Valentine o surprising omwagalwawo tolinda mwagalwawo nti ate birthday etuuse omusurprising anytime woyagalidde wona osobola okusurprising omwagalwawo oba okiwulira n'oba oyagala mu surprising nakamani pawo mugambe baby leero nzize nkola ako kaakano kanywe oyo bompa akakunywere gwomukyalo oli naye gwomukyalo ali eyo najja ne package ero n'agamba baby nti wangi bino binywe leero nzize ndi wuwo so bagenda kukolako olonyi so abali ku Mabirizi Products Limited subscribinga likinga sharinga video eyo eri muno ensonga zonna zitambule bulungi nnyo nga sinerabira kantumireko abali mu timu Zula muno mwagala nnyo linkiza Senga Mabirizi era ne mujja ne mulaba ne mujja ne mukomentinga mwaba kyasinza okukomentinga bakubuza ekibuuzo ebya alusazi nja kubambi kuddiramu awo waliwo n'ekibuuzo ekirala kye bambuuza waliwo tiimu awo endala eya mulimu eno bale newe kyekimu mwebale wamma kutulaba mwebale kulikinga MUSAWOJOWE kati abali wane mbagala nnyo mweraba genda osokejjeko video abali wano bane please share like and follow kyekyo gwe mulamu oguliwo wano waliwo gaza TikTokers gaza